Atena te mugamba mutya abatugoberera chosen movies Uganda entertainment mbaga manti kirungi nnyo era tusanyuka nnyo abatugoberera no o subscribing aho bado chali mpya le nnyo nyiga mukade mukadao bomalo kanyiga mu genda walio nyige option yo nyige for all then jakuba ofuna bulika video babulika film akapya ketuva tutaddeyo. Nolecho, ababaza nyibola bawo benkuteredde ko kuposte yo bazanya sanyu my step daughter obula nkugambira be bazanya bebamu abalunji we batyo muli juko musa lungu serashida busiku robert na matovu airini na kaima shalom mpozi neti ndia mwebwa rania na bazanya balala banji abatali koko kuposta obula bakuletedde ka filimu akapya akalala ke bayise joshua zilavu ogenda kuboka laba ogenda kuboka gwe nyalwe ugenda kuba okanyumirwa choli nokola kimu obuva do chali mpya subscribing awo then onyige mu icon HD osobola okubanga ofuna buli ka film ketutaddeyo onyumirwe era sanyuke ogoberere nja kusanyuka nnyo ngogoberede era ngo comment nze mwena bana Uganda mbamba tumide nebwena awulira olulimi luno nebo batuli mu Uganda chokola chamanyi nnyo okutugoberera fe abachozen movies kati ngenda kuba nkolagako ka film katonotono kapati katono kufirimu jengu gambako otegere chichiche baita Joshua Zilove ilalu wachitu wajituma Joshua Zilove katunulire kanyumirwe ogoverere o like inge o subscribe inge o comment inge bulichimu ochiku. Ante mpulide ensonyi. Kati nango chafulidira kensonyi. Deka nao. Ibaari tupade fena newe tuwele defe nere ago chafulidira ensonyi chenji. Na yu mbanda. Wanji? Tankuwezi. Waka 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 hati wang kwa gala. Chichi. Nye chanchuma yonja gala. Chichi. Kwa mfuno uluvuto? Mfuno uluvuto. Ila tulafidira mwana wa. Cutting on the wood. Hey, Chichi? Lord. Tengo tide. Ned. Sitid. Sitid dent your body, robot. Obolech to four body roboto. Mamma on it at home in the bad dower. Mama iraba jja kunkuba edemi gojjo jja kunzita nete wali kyakola nze kasitama nina omwana wange ate mwagala lode kitufu simanyi kati kikyenzi zaako kuba nanga omwana wange mwaga era bulijjo kino nze nkyesonga ogende ku mpiira oveeyo nga nzadde tujje tukuwagire e mama one taatawo base family yangu. Era bajja nyiga bimale bigwe. Fe tubeere ono omwana waffe. Kakati bwe banakimanya. Kulowooza banazzaako ki? Naye. Kati tugenda kukola tutya? Lord. Nze nsaba tusooke tukiweemu ennaku. Nga tonnabagamba nga nange wenjiye ekiddako. Kangende n'ekyo ky'ongambye. Naye nze nkwagala. Nange Roda nkwagala. N'omwana wa. N'omwana mwaga. Kole. Nange ayagala otwegattako. Atusangibwa na kifuma. Ekifo bakiyita Sezibwa Gardens. Kiri awo nga wakava ku na kifuma. Nga wakava na kifuma tawuni. Then nga natera otuuka ku ddwaliro lye Nakalama. Ojja kuba ogiraba garden eri awo nene bulungi nnyo. Oba. Kuba ku namba y'essimu 0758-6-74-4. Aha, line eyo kweri ku WhatsApp buli wamu weri. Anja kusanyuka nnyo nga waliwo ankubidde, nja kusanyuka nnyo nga waliwo ayagadde otwegattako. Kirungi nnyo, mbagala nnyo, mbatumidde nnyo.